ebivuddemu ebyogeddwako. Twadde twogera wano gye buvuddeko n'emikwano gyange abamu nga boogera ku mbeera ya mental health. Ekyamazima abaana bangi bafuna n'okutawaanya ku mitwe gyabwe olw'okwebuuza naye ddala bazadde bange bwe baba banzaala lwaki tebaliiwo ku lwange. Onaku lwaleero tuyina Mrs. Buyungo Zamzam, mukyala musomesa ateera abudaabuda abaana n'abazadde era yina nnyini masomero ga Golden Schools. Twagala tuwaayemu olunaku olwaleero ng'abaana bakomawo ku ssomero mu luwummula. Omuzadde weeteeseteese otya okusobola okulaba nti abaana abo oluwummula balumalako ng'obakuumye bulungi, obazzeeyo ku ssomero ng'ate bagwanidde, naye ate ne bwe bava ku ssomero balina bye bajja nabyo bingi okutuuka ewaka ng'emize weegiri, bagiyingiza ne mu nnyumba bagitadde ne mu baneighbor, embeera netabeera nnungi. Ayatizamuza mu nsaba osooka obuuze ku balaba telefayine yaffe ate mutereevu tugende maaso n'ensonga olunaku olwaleero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Abatulaba abalungi mwebale kutulaba. Amanya nidoboozi mukyala Buyungo Zamzam, musomesa maama, mukyala mufumbo asinga ennyo okuwa ekigambo kye bayita marriage respect. Nanyini Golden Balls Schools ate nga ndi mubuzibuzi oba kansala for families and children, neeyanziza ssebo omukisa guno. Wewa, njala tutandikire wano. Abantu besinga okwogerako nabo nga bali mu working class abakola mu categories ezenjawo ninga abakozi bagamba ekintu ekikyasinza okubabulira kati kizibu kwe kufuna obudde. Kuba mmwe mwogera mugamba mufune obudde mubeereko n'abaana bammwe, mufune obudde mugereko n'abaana bammwe, mufune obudde, naye bagamba nti agenda azukuka saawa 9 natuka ku mulimu saawa 12 nava ku mulimu saawa 12 natuka waka saawa 3 nga akooye n'abaana oluusi bebase. Kakati bakoze batya okufuna obudde eri obw'abaana baabwe? Ekisookera ddala a'udhu billahi minash shaitaani rajim, bisimillahi rrahmaani rrahim, wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Atulaba ku terefayina, parenting is a full time job. Mulimo oto ogutali mulimo bulimu, waliwo full time teacher nti ne part time, ne part time ne parenting it is bwefuna omwana oba oyingidde mulimo oguli full time. Full time nti n'emyaka gino gyondaba maama wange akyayina byayina okuntereeza. Full time etali na saawa 12 eri 24 hours ng'oyina obudde bw'omuto. Yavudde ku ssomero, tutandikire ku reception. Yes, akomawaniriza awaka wano wa ewaabwe gwe taata w'oli oba mu muzibiri oba mu maka agali mu kikomera agatayina, omwana oyo omuwero kaminze oti omwaniriza oti abadde mu kisula emyezi egyo esatu kati tumukuwadde ffe batica tuyina bye twamutaddemu kubabe tubasiibulanga ku Golden Balls tubibalayo ne tooka esembayo n'obagamba boddayo ewaka kola kino longosa ku ngatto za mami kati gwate bwe tugamba alongoose ku ngatto za mami nga tumutrayininze n'okulongoosa engatto fumba ku mazzi ate oyina maid era maid gw'otawadde ate mukisa kubeera nga abaana bano nebabaako bye bayiga nti omuntu akugamba nti tayina budde it is true buli muntu agamba tuli ku kalo bize naye ono omwana wo omwana is a project project kyeki mu Luganda mulimu oba business tugambe nti omwana business nti nakola Golden Balls nino gifukirira bwogireka nodda ku bibyo wakola wamala tebiriiyo tegenda kulakula nino gifukirira n'okuteekateeka bwosimba omuti webale nnyo nodda kufukirira n'oguteekateekera eno omuddo gugulya gugumalawo oba mwanyi enaku zino tuli nnyo mu kalitunsi yeetaaga nti mubuno obudde oba yeetaaga kukigimusa ogenda kireeta yeetaaga kusaayirira kati akuze afunye obuuka togenda kugira kalitunsi akyali muto olw'okuba ggwe oyagala embuzi nina ne purojekiti njagala kuteekamu embuzi omusindikemu embuzi zigenda kumulya kati ye muto ono oba omwana wo okuva eno ng'akula
aina stage za ino kugenda mu nayenga okuyita mu nayenga uli kwe tata mama ebyo neta go kubikola naye sirina budde obudde bufune obudde bunonye kubaka katika nkubuli bato batugame tiguno mulimu mwami mukibi oli wano ku telefaina kirizo obagane time yirukamu gato kyasobola kujja wano kumpewo ekiri kumpi si waranyo nange obudde bugenda kutuka nga sikya sobola kuyimira kwa assembly ya Golden Balls nengamba, you know children welcome back from the holiday. Everybody make a report to what happened at the home. Ebibye mnyino baga manga baka jabuli omuna ankolela ipoti. Ngenda kutuka nga sikya sobola. Nga ndibu deya Allah wabata anzisi. Na ye mkukadiwa kuno. Banabo. Mkukula kuno. Banabo. Nebo wabo ina company nga neni. Bono bato tesetese motono. Tugambi enti omwana alinganga bo ina company. Kati gwe bono tandiko gamba nti omanyi ndi busy. Ze nabagamba nyina nasali ze zenjawulo. Naye buli nasali nina obudde bwayo. Nti tugenda kuwummula abazadde nti benneetaaga okundaba. Kangende waakiri ngenda kubeerawo okuva ssaawa ssatu wembayise paka ssaawa mukaaga ate ngende ku kirala. Abaana bano tubakuliyetingira obudde. No gwe maama oli busy ne Sunday. Mama oli bize toyinayo ka ofu konna nyonyola mukama wonti omanyitegeri abaana bano gye bawummudde ekitufu mbadde njagala kusawa munana nvenga ku mulimu wano nzire ewange engeri abaana bano gye kuba ebiseera bisinga tetubeera nabo mwaba tukwasa era ffe tuli ba second parent tugezaako okukola buli kimu naye ne tuwummuzika nga tuyingidde mu bitali byaffe omwana wo naakula omulenzi myaka 16 oli nga tasobola na kusala nkoko. Oli musilamu mwine duwa je mwine okusaba. Mwine ebigambo bi mwine okusoma. Omwana tamanyibi alina kusoma nga sala nkoko. Tamina na jayina jitu nuzanga ajisala. Nenga ateba neibabo. Bonna besi ganti. Ewa Muhammadi. Ewa ina wana. Masiyami ya ze. Ila ni mamwane kumiezo. Ajia sali nkoko. Ajia basali deko jasti omutwe. Nenga tamanyine tasobola na kusoma nti bismillah Allahu Akbar. Oba bismillah. Ebigambo bi biasoma nga manta bisokola. Na yoli tata. Oli mama. Esa wazino tuwa baba weleza. Mubaliowe mioyo. Kumachanga tonaduka. Otade yaka sera ke musaba na abana bano. Oba ne kisenge. Tuma nyibili mchisenge. Echabwe. Echabwe. Kubanga abana bano. Tuina bibaino tuigira. Kuntibu obo ingira mchisenge chabwe. Kukonkona. Oba training ati na obo baina chibeta age uo. Badia kwa kukonkona. Elano olinda bakugambe mami. You are free to enter. Nina akantu kinjawo kubuuza. Aka mulino okubana obudde. Obudde bw'abaana. Naye obudde obwo tubukole muki? Kubanga ebiseera ebisinga obungi tulina abazadde abatamanyi kyakukola. Kubako okuzaala kiyinza okuba kyaksidenti. Kiyinza n'okubeerawo nga musono nti nange noza kanzaale ku mwana. Mulimu n'omutaga bwange kangende ne mubufumbo naye obudde obwo bwe nfunye n'omwana wange dakiika emu dakiika ttaano dakiika asatu dakiika abiri maybe deire nga nzifunye nyina kukoleranga muki n'abaana bange abo kaakati bw'oba osazeewo nti oyina edakiika zo abiri buli kumakya keera bw'oba musiraamu musaale eswala ya subuhi nabo ekimu ku bye ebisooka okusaba n'abaana bo. Okusaba n'abaana bo. Yes. Mwami mukibi muine sale eyo ebagolo kusa. Yes. Okusaba n'abaana bo. Okusaba n'abaana bo. Era abaana bano mbadde nsaba. Babeerenga ogenda basibula nti abange ngenda bwe mba ngenda mumpe dduwa. So, okuyigiriza abaana okusaba nabo. Aha. N'okubayigiriza okusabira buli lw'oba ogenda. Webale nnyo. Nti mumpe dduwa nti tusaba Allah kulembere daddy. Ofune sente akukuma obubenje bateketeeko kusinziira mu ddiini yo. Then balyoke bakubuli ebibeeta agadda ninze ice cream n'ebirala kuba ekituufu kati balina bingi bibeetaaga babadde mu kukawunga n'ekijanjaalo kawunga n'ekikyere n'ebiki baagala kukyusaamu ne babikyusa batya bakola listi ne bagikuteera ku mmotoka kwogisanga then maama parenting wano yali yaffe. Mama parenting oyina okubeera wennyo
Gwati tata bwaba kedde na asabisaawo ne tusaba ne tusala waluwo nti waluwo abantu bagenda okunaaba naye nga tebasobodde ate kunaaba nti bafunye bufunye wudhu kuba daddy ayagala asaale naffe subuhi daddy make sure nti osaala naffe subuhi waluwo bye tulina okusobola baavikaalira akumaky oba munkwaga yonna oba muli bakatuliki oba muli basiraamu mugaenekaalyaokumakyogo kubeeremu taata atulaba tugenda kumulamu bwe tudda twagatunuliza ennyo obudde obwo bw'olina n'abaana olina kubukolamu ki ekisooka okusaba n'abanabo ekyokubiri ki tukomawo tuva ku terefayina eyaffe